tolina kubeera mbazadde boolaba otandika obulamu obupya. Gamba ya Allah, nsaba blessing olugendo lwange nga nva mbazadde bange. Ntandise okweyimirizaawo nkuze. Nfuluma ennyumba y'abazadde bange maama ne taata. Ne bwe guba muzigo, obagambe nti nfuluma ennyumba y'abazadde bange maama ne taata, nyinza okutandika obulamu obujja. Bwe simanyi bwe bugenda kubeera era bwe sirimanya bwe bugenda kubeera. Naye nkusaba obunnyanguyirize, ya Allah, nnyanguyiriza obulamu, nsobozesa. Mwegayirire, mugambe maama Bikira Maria, mugambe Yesu, mugambe Yezu. Omusabe, omugambe nti nsaba onnyanguyiriza obulamu, nsanga abantu abalungi. Abantu abalungi bokka babeera bankwata ku mukono. Nnungamizibwe. Omugambe nze sobola kutegeera nga nze mulongo. Naye gwe osinga okumanya. Lungamya ebigere byange, amagulu gange, emikono gyange, akamwa kange, amaaso gange. Bikole ebyo byokka ebikuweesanga ekitiibwa.